Muguwa Ninyisa Madala Ekiro enkuba yasuze fukirira emiti n'ebimuli ekyokulya tukisuubira. More fire. Nate ku Focus TV oli kubiranga ogubira ona usinzidde okulaba Focus TV okola kyamaanyi nnyo ali mu ggwanga lya Uganda ali mu East Africa ali mu Africa wamu mu diaspora ng'ogubira Focus TV. Thank you so much. Atalaba kusubscribinga kujitse kusubscribinga ekikoledda. Thank you so much bali kubiranga okikola unaku lwalero ntindizo olugendo nengendako gye bayita Kiboga district era nga ali mu Kiboga town council. Sinzidde Katumbi oba kifo ekimu ekya Resort Hotel emu ku bifo ebirina welcoming reception ebirina ebeere ennungi naddala ku ggwe agala okubudamizibu oba okubeera nga owummulirako. Leero okwawukanako ne vidiyo zaffe eddala ze tukola zisinkanye mwana mulenzi ono mukwano gwange nnyo muganda wange nnyo era nga tukola ebintu bingi ebyenjawulo naye ku luno njagadde nzije mu wiiki eya Moze Radio okujjukira omugenzi tujjukire yafanga ennaku z'omwezi zaali lumu n'aziikibwa nga 3 wiiki eno yonna yakujjukira Moze Radio. Naye mu kumujjukira nina omwami ye bamuyita Sing Rhymes. Omwami ono ali mu Katonda yamuwa ekitone Katonda n'amuwa okulabika nga Moze Radio ate n'amuwa ati obuyiiya obwenkana okumpi obukunukkiriza obwa Moze Radio. Omwami gwe nina leero tubeera tuwayamu emboozi ye biki byajjukira mu wiiki eno ey'okubeera nga tujjukira omugenzi Moses Radio. Omukulu Nansanyusa okusanga Focus TV yange. Mwebale kubaayo. Ndaba oba siraba? Nsuubira ndaba nange nkulaba. Bitambula bitya mukuliko obululu mukuliko ekibeera kyonna kyonna ekiriwo. Ofaanyi oli bwakuyita Moze? Moze bwompita Moze nsobola okugamba nti singa oli akugamba gundi oli mubbi aba akukanga naye bw'oŋŋamba Moze nga mmanyi biki byabadde akola n'ebiki byali mpulira nga it's like a blessing to be nti nseyalingako n'abantu abaaliwo be tuyita ba legend, so no problem with that. Yeah. Naye obuzabuzizza ngenda kusaba wakiri for the first seconds ompeeko ku muntu oyo tumulabe bulungi nga enkofiira eno teriiko ne bushedizi obuzigireko obizzeeko. All right. My God. So ndowooza oli kyayinza okulaba oba kyayinza okulowooza nti kindowooza kyekyo bw'obanga osobola okiraba. Moze omulinako Luganda? Kyemmanyi muganda wange kuba we are Africans, black Africans. That's my brother. He used to tell you that brothers, so we are brothers in that way. Owa kamera mpeereza short y'omukulu oyo nga bw'ali yekka asooka abuze ku bantu. Yo, rest in peace, my brother Moses Radio. Mpa kapeera, tutaligenda kapeera nga tunnababuuza. Mwagala kapeera? Amaanyi g'omukwano gwo gamalemu obunafu, peereza n'omuguwa, ninyisa amadala, ekiro enkuba yasuze fukirira emiti n'ebimuli ekyokulya tukisuubira. More fire. Mbuuliza ku balabi baffe aba Focus TV sebo. Omulabi waffe wenna tulaba atuwuliriza diaspora USA, UK, Sweden, Europe, America, Asia. You more fire. You the best. Thank you so much for keeping live. Yeah. So muganda wange nga tukyali muzina ennaku yonga Uganda mpaka nga tumaze okulayira oba nga tulayide you know. Lowooza ebirala tujja kuba tubawo ebisingawo era nga menta wange we yabagambanga muganda wange tetwagala messe tetwagala abantu mwana batabuzi. You the best. More fire. Omukulu njagadde eyanjule mu ngeri eyo akuwe feel eya kikyendiko osobola okufuna feel kikyendiko wano. Yeah. Ebyaddala saafuna chance mu bulamu kusisinkana mugenzi Moze Radio
naye ate namulabangako ku TV ne muwulira ku radio ne mulaba ku social media, but when I meet you ne nkulaba bwenti ndaba nga ndabye mmoze era nga ntuuse wali mmoze. Soko osigire kufaanana kitegeeza ki okufaanana Moze Radio e Uganda wano? Actually okufaanana Moze Radio kindeetedde ebizibu n'ebirungi. You know, yagezangako bagamba nga akyali mulamu nti buli awabeera ekitangaala oba buli awabeera ekizikiza wabeerawo ekiki. So mu kino wamanga nagenda okwekanga nga nsobola okubeera artist omulungi naye munnange abantu ate abalungi nga mmwe mweggyeko naye bali bawante ze yayitanga emmese muganda wange tezivangawo. Munnange bagenda ne bagamba nti mulimu abantu nga mmese ezo emmese ze yayogerangako bwe mpita mu bigere ebyo be bantu ababeerawo nga olwaleero bakuwaana ekyate ne baefula okuba nti they are not your friends. Moze Radio yagenda okufa nga abantu be yali amanyi nti mikwano gy'abasinga nga bonna balabe be. Kinyambye ekikuba ombuuziza ku birungi n'ebibi. Actually he was a good mentor, he was a good teacher. Munnaye bannayuganda muve mu kusiima abantu nga bamaze okufa, nange omulamu nnyinza obutakujjukira nga mmaze okufa. Mutuwe kye mulina otuwa nga kyekyo. Give a credit when you deserve it. Fena tumanyi Moze Radio yali ki naye kyali kizibu nnyo kuba yajjayo abayimbi bangi mu Uganda ne mu Africa. Naye kizibu nnyo okufuna omuntu eyali ayinza okusembera obusembezi bwali nga mwafuna nze. Ne munkubi amagi tasobola talisobola. You know, Ugandans, let's stand to be good vibe people. Michael Jackson yafa emunange yafa naye yagenda bwatyo. Ne look what Americans engeri gye ba embracingamu omuntu yasobola okusembera nani MJ. Omuntu eyali asobola okusembera MJ. Esawa zino tulinawo Chris Brown mu mazina ne tubirako n'abalala bakola byali akola. Bonna bali blessed bali mu mbeera egamba nti kati bakifuula ng'obusungu ate asobola kusiima Michael Jackson yasiima omuntu afaanana ani Ugandans. Africa, wake up, this is the time for Africa. Let's wake up. Kino kyoli kyandibadde kirabo nga ffe embulesinga because we don't know tomorrow what may bring. Yes. Tomorrow I will be not around and I have to go. But you should embrace what you have here before you see what's next. Mutu wagale, mutu suute, temutu geya, temutu koze santaro Last time omuntu noneyambisa n'ongamba nti gwe ofaanana radio kangende nkuleetere Wizo kuba bonna nalimbaga they are good boys, they are good duo. N'ogenda n'ongamba nti ondeetedde Wizo ne tugenda ku gate munaye ne you know, let's be love. Yebo. Si birungi omukulu atandise mukaawu era ne muganda wange yafa mukambwe nnyo. Mwamulaga omukwano ne mugula kese ennungi ne mukola. You people stop it. Stop, you know, being funny. Stop using, you know. Because I'm still alive. Why are you trying to wait when I die and you say, a well-job boy? You bring a nice case where you are going to bury me. Stop your jokes. This is the time to wake up. Mutulaga omukwano naffe tubalaga omukwano wano we tuli si ffe tweteekawo. Don't joke with God. This is God's power. If you believe in God, I believe in God. So it's time to praise and to love him. Don't love me when I'm dead. Omukulu atandise mukaawo waliwo bungi emboozi agenda tunyumiza awo we yasanga okusomoozebwa naddala wetwali mwembulesingidde olwekyo kyali Katonda kiyamuwa. This is a gift. Katonda atuwa kirabo nti legend owe Uganda ate alina omuntu alabikidde mu kifaananyi kye. That would be the very good startup okulaba nga tutandikirako okulaba nga tukuuma ekifaananyi kya Moze Radio nga kiri live. So agenda kukweyanjulira ye nga ye mu butuufu bwe amanya g'amatuufu nabawasanga balina emirimu gy'akola egy'enjawulo era nga Focus TV tujja funa omukisa tambuleko because alina charity byonna gy'alina bitugamba naye tujja kumulambulako atuyisizeemu ku biki byasobodde okuba nga akola. Singlimes mbadde nsaba omuntu omweyanjulira amanya amatuufu obuvo n'obudde bwakutegeere then tujje tukomewo wali bw'oŋŋambidde wewasinga okusangira akaseera akazibu naddala mu linnya lya Moze Radio. Yes boss. So muganda wange omuntu yenna ndaba amanya n'eddoboozi bampita Lukyamuzi James aka Singlimes plus Slenderman.
ego gonna gange ga stage gemanya geneita bwemba ndi mu bya music baba bampita Sing Rhymes aka Slenderman then bwemba ndi mirimu jange ja bulijjo munange ng'abantu abalala music we Uganda fena tukimanyi munanga ndaba munda mu ggwanga nali ebweru wa Uganda we are still struggling for those so copyright you know naye nga bwemba siri mu music ndi musajja mulimi ndi musajja muwandiisi wa nyimba ndi musajja ddukanya charity organization kuba omanyi Katonda agenda n'abaleetera ebintu muganda wange nga tannafa yabagamba nga ye yakulanga mulekwa nga tamanyi oba na kitaawe it's the same I rooted from Kiboga where we are sitting right now oh don't joke God is good you have big hotel now munange wano we waka musabye nnyo neteeka entebe neteeka entinda neteeke mu kizungu this is home home is always sweet home you know so ndi wano ndi musanyufu okuba nti ngenda nenkola netubanga ngenda mu Kampala nembayimbirako nembakyamula so nsubira kirungi okubanga nti nakulira ku zi streets ate nenkomawo ng'omuntu Katonda nanfuula kino that's why you embrace God's power so ndi wano nyina n'amaka ndabirira abaana abasukka mu 10 ne I'm their father not biologically ate nga nyina n'abange don't joke that is it Sing Rhymes yo oli ayinza okwebuuza naddeyo n'agamba musajja oluzungu lwafuuwa ebitabo biri bitya muganda wange ekyebitabo era kankizeeringa ku muganda wange yayogera buli wabuuzanga Moze Radio ekikwatagana ku family ye yavuga oh that's my passion I'm not looking for a job to do I don't need qualification no about my family and the CVs I'm just blessed I'm in the image of God so okay yeah okay Sing Rhymes yo nsaba ontuyisizeemuko waliwo storage wali gye njagala ennyo ozula ddi ekirabo kino Katonda kiyakuwa era toughest moment eyo gye waŋŋamba gye wasinkanako olunaku lwovaayo oku-exposing ekyo ky'oli yeah ekyamazima kiri nti Moses Radio yagenda okufa yafa 2018 by that time Katonda yali amaze okunzija mu kyenandiise okubeera street boy yes nali nfunyewoko ku mukisa nga nkozeewo obusente nga nyinawo ka orphanage kentandiseewo n'akasomero ebintu ebyo byaliwo nga Moze tannafa era nali nzirukanya ebintu byange nga Moze mugoberera bulungi okay namulabanga engeri gyayimbamu obuyimba bwe nga Jennifer obuyimba bwe buli obwasooka n'ateekawo Sweet Lady n'ateekawo oh that was a blockbuster nakuddaata atawo ne mwagalira ddala awo bwati omusajja wattu naye bwe yaviirayo naye kati bwe yagenda okufa mu 2018 nze saali muyimbi abayimbi be bayita ab'ensi nze nali musajja muyimbi wa church era wano ndi mu Kiboga district Uganda mwoba mulowooza mbu kano kawaani gwe yonna yonna ndaba kubanga ebintu bya church tebivunda gwe va yonna yonna gy'oli okukakasa nti kino ekintu kye tukutte ye musajja akyasoose okukwata vidiyo eri organic eyogera amazima nga si byakwetekako buwoowo mbu simanya nfuuke biki ono mwagala n'okumwagala bino bye bawoza mbu bamutaddemu sente akole interview eno ya mutima kasavu kanyama organic mu Kiboga waliyo church bagiyita St. Philistines nasomeranga ku Uganda Matters High School Kiboga eryakulibwanga omwami director Matovu nga tusoma buli lwa Sunday ku St. Philistines kati awo we nayigiranga amaloboozi munnange tena aleeta abawagizi akola ki nga tubeerawo bwe tutyo nga tuyiga engeri gye tukolamu talents kati Moze bwe yafa briefly mbibayisiza mu bwangu nawulira nga kuba yali annyimbira simanyi ennyimba zagamba nti oba manyi ennyimba z'ensi z'abadde ayimba era bwe yafa bw'ati nagamba kye nasooka okukola nina okumakinga sure that ngenda n'enziika ekyokubiri yali nga hero wange mbayimbi kisooka yali mu Katuliki nga kye kisooka omunjagaza ng'ogyekeza empisa ze bagamba ze yayinamu ezaali embi ate nakyo nakizuula nga mmwe mwali temwagala nga mubba mubbe those so people abalala ababi bo beemanyi era mwewulira buli muntu yena ali mu kulya energy wa Moze
kati mukimanye nti yali mulungi. That's why ne sawa zino mwamusiimulawo musobole okugenda mu maaso n'okulya nga tewali wabakuba ku mukono. Yes. Naye muganda wange mbasaasiranga mbawoninga temulisobola temuligezaako kino it's a good given. Temulisobola you know. So kyekiseera mugende mudde mu kyakiza mujje musinziza mwenenye mujjeko ekikolimo n'ebikuwa bye mwakola omwana w'abandi gwe mwakola ebyo my brother and blood. So bwe yafa nagamba ekyo tekimala kati ekyandeetera ddala okugamba nti kangende nyimbe mu butuufu nga ngenda nakweyimba byesimanyi kwanze nalina gospel music era ffe waffe mu kyaki twayimbanga obuyimba nga buno wanonda dunda wanonda nofura mperewo wanfura mwana nga mbatizibwa nonsiga omuzigo nonkakasa mu batume bo nesimye ngonjagala kati wano baganda bange nga mbalabula nga mbawoni nga temutubimbizaako jjovu okuleka ono. You can either to take me somewhere you want, but you never take my soul and you never take me anywhere. So mujja kawulira akaliro nga muli ebitali byammwe ke kaseera mudde mu kyaki mwenenye oba mu mizikiti oba whatever oba mu busimologozi bwammwe eyo mu nsaasi whatever it is. Yagenda nabyo mugenda bbiri abigwewo mukomewo nga muyagayaga munonye naffe abamufaanana nga muzze mu mutusaini nga you don't joke, you will never do that. Very true. Kati bwe ntyo nva mu kyaki manyeezo mu kuziika wano ofuna omukisa ogumuziika. Of course nfuna omukisa ogugenda okuziika era ndowooza bali bandabyeko mu bifaananyi emabega nalina enviiri ne buli lwe ntuuka okujjukira Moze ndaba nga seetagana kuba nazo kubanga yeye yennyini eyanfu okugamba yanzuula saayogerako naye mu bulamu simutuukangako naye mu ngeri eyo spiritually alabika yanzuula nze okusobola okujja obbagumya naddala mu abalungi abali baagala Moze. Please I call you guys mujje mu investinge mu kikyendi. Musically now I'm good. I'm a good writer. I have good music. Come and spread love. Stop going there to the funnel and you drink beers and you drug yourself. Come and you support people who can represent him live. Mbaniriza, I embrace your respect. Remember mwagadde Kiboga, you come and look for me. I'll be there for you. So ngenda kufina okuziika. Mama wa Moze ye yasooka okubeera scared. Nga nfulumye mu mmotoka tuva straight out Kiboga n'ebimuli. Mama wa Moze yonna gy'oli bambi beera mirembe n'ebizibu by'oyitamu mbimanyi. Kasubo Jen. Then ne tutuuka awo poliisi neyagala n'okunkwata nge manyi nina kye mukoze kumba agoyinze mukita blackout. Yes. Nga sina kye mukoze. Mwebale nnyo abandaga omukwano. N'abatuvuyisa mwena nabalaba nga mulaba tulinga oba abamaffe twagenda bugenzi kuteekayo bimwe era mwemanyi muganda wange banayo Uganda please dears wake up. Mutandise okumpita omuzimu, mutandise okumpita omukopi, mutandise okumpita buli kimu kyonna kubanga omusajja mufaanana. Ekyo nze nali simanyi nti mufaanana n'omufaanana. Naye after mother going to blackout n'agamba abasirikale nze mbadde mmanyi omwana wange azze ku olwo lwenakakasa nti I have to come out and do something special for that. Era kye nakola bwe nakomawo mu Kiboga kye natandika nakyo natandikira mu bbaala gw'atagimanyi jangu oginoonye nayo gyeri bagiyita Caesars, Club Caesars. Buli kimu kye njogerako Almighty God jaja. Musajja oyo mutegeevu nnyo tamala gabijjawo byonna Katonda. Abirekawo mumanye nti abantu abalala gye bali abaliriyo. So natandika mpola. Okwefuula asaba omulimu mu Club Caesars ogw'okusiimula nga weyita nsobola okufuna chance eziraba n'okukoppa ennyimba za Moze Radio wakiri naffe Kiboga tumujjukire. Samanya nti I'm anointed guy agenda okurepresenting ekyo. Era olugendo lwange briefly lwali bwe lutyo nentandika okusiimula mu Club Caesars lumu. Waliwo abaana bava e Kampala nga bazze kuyimba ne wavaayo agenda okuyimba nga Moze Radio. Kyenzijjukira yanyiiza nnyo ng'akola oli byalite. Yali akola ebintu menta wange byali takolanga nenjagala n'omukuba oluyi ku stage aveyo nga ndaba amuswaza. Moze Radio yatandika ddi okuyimba ng'asitamye wansi ng'asitula abawala waggulu. Tekiriiyo.
kati manager yali atwala ekibalaga goli naye akayimba kona komanyi tukuwemuko. That was my first day okulabika nti guys mwagala okumanya waje nava okubanga nyingirako ne Kampala nemba yuza ate nenvaayo olw'obutayagaliza Kampala navayo mutemutwagala bagayiza abamu. Nyimba oluyimba lwe bayita Jennifer. Kati oli yayimba oluyimba lwa Jennifer ataluzinira mulingala. You guys respect the dead. Radio never danced lingala when he was singing Jennifer. Kati manager ngampamu nze nsimuula waiter. Nkwata kayimba nkuba Jennifer line yasooka manager nyini nasooka nava ne ku byokolo webale yaliwo ebiseera ebyo mu club season agalindako. Mwalimu n'abaali bavudde mu kibuga era nga bavudde ku Big Zone kuba mu abasinga Kampala mwanabira ku Big Zone mpaka ku Spark TV mpaka ku NBS mpaka ku Sanyuka nga muzimu gwa radio ite chimpisa uli kuba namanya nti yali wakabi kituufu. Abali bandaba ekiri ekyo banzibawo obubbi kiro aga omwana ayimbye oluyimba lwa Jennifer ngulunzo gamba yeye munange nga banzibawo nga bantwala ku kirabu gye bayita oba yagwa bwe kyaliyo ye Nansana Big Zone ekyaliwo Nansana. Kati Big Zone bagamba omukulu yaliwo nga bamugamba tuleese nga omukulu ababuuza muleese ekye yandeeta promoter agamba tuleese omuzimu gwani oyo Moze tuleese omuzimu gwa Moze naye tubadde twagala guli presenting emu olwaleero waliyo omukulu Mariachi nga naye agenda performing nga ndowooza nze nasookawo naye nkiwa ne show ya Mariachi teyatunda kwolwo. Kati ate ne ku Big Zone ngenda okuyimba nayimbangawo oluyimba lwa Jennifer ne Katonda tambula nange ngenda okumala okuyimbawo oluyimba lwa Katonda tambula nange nga ne mu Big Zone mulimu ambassador eyavudde ewa Alex Mwangi. Omanyi abasajja babeerayo baba bayita ba talent search kati olinga alyoka muweereza ka kiripu nga ndi ku Big Zone Alex Mwangi yamugambirawo oyo Moze sikiriza yamugambirawo linnyo gy'olabye tannavaawo oba yakozesa Uber oba yakozesa ngenda okulaba omukulu mu busuuti bwe aze ngenda okuva ku stage nga banzijjawo bamprotectinga ntendise okufuuka ekintu eky'obugagga kyesimanyi. Kulaba muggolodi waabwe bo balina kye bandaba nze simanya radio Moze amwagala nga kasita oyagala okunyiza ngamba ntosobola kuyimba nga ye ate sisobola nga neggwanga lyakimanya dda nti tewali beerayo omuntu aliyimba nga Moses radio. Ningera namwe abantu abali eyo mbalabula mulabe interview kuba nange bwe ndiba bwenti nga ngenze buli kimu kisoboka before you dead. I understand. Kubanga ye yagambanga bwati mu interviews ze nalaba nti yo okuyimba yakuyigira mu kwaya y'Abakatuliki. Era byayiganga nga nange mbimanyi so nze bwe nawuliranga mbu tosobola kuyimba nga yenga sikitwala nga lugendo wabula nanoonyamu obuyimba obwali bunkolera bwe nakwata bokka endowooza zonna nziyiza ebiseera bino kuba kati nkuze nsobola okutula ate newandiikira era nyina gundi zenzize mu covers ennyingi zenzizeemu eza Moze radio zemujja okulaba ku social media zange ez'enjawulo naye nga mbasaba omukwano twejjemu ekintu eky'omutima gw'obukyayi. Toyinza kuŋŋamba nti osobola okwagala Moze radio ate ne wavaayo omuntu akola bye yali akola ate nga naye muyimbi ate navaayo nayimba n'oluyimba oluwe ne mu lutandika olukuba amagye amavundu nti alabika yalubba ku gundi. Nze muganda wange kati nkugamba nyina ennyimba nnyingi zenyina nyina album. Album mulimu mutima mulimu kale oluyimba olutrendinze ennyo lwendaba lwe batunuulidde ennyo ate nga nze ndaba lunafu nemwe mulufudde lw'amaanyi mbu Maria mwana wa mama utambuze ekiro mu mpewo. Tuyina ennyimba ez'amaanyi okusinga kwezo. Nkola reggae nkola R&B nyina n'oluyimba olwali luno olwenzijukira nti UN by the way akakisa kano neeyambisa MTN Company Uganda Airtel Company Uganda Nairo Breweries Beero mujje tukole mumpe emirimu mugamba mbu oyo gali mwalinga mwagala nnyo mbu yali kyali wamu yali abayimbira bulungi omukisa guguno wegulye wange mujje tukole Katonda waba yansirise bwate namwe muleme kubeera nga bali bawante abeefudde abatamanyi kyakola abampala namwe kansubire temulina mpalana you are company. Let's work. You come and we work. We sit to work. I can do it and I can do it. Performance yo ewa Muhangi yali etya? Performance kamale n'okunywamu. God is good and God is big and God is good always.
Katonda munene era w'amaanyi. Ye w'amaanyi kubanga nze kino saakisuubira siri w'amaanyi nnyo ne kino kyendi simanyi lwaki nze nkiri more than those people who think they are rich whatever they kubanga nze waliwo ekintu kyengezaako okugamba wano muganda wange. I'm rooted from Kiboga. Newakubadde simanyi nnyo bulungi nnyo bazadde bange be baani naye simanyi lwaki Katonda yalonda omuntu okuvaawa ekiboga kuba nze nkuze wano ekiboga nga always they say this is the scent of Nakawundes. Kituufu. But people, everybody nti bakatala bava eno. Everybody watching me, can you believe that this kind of hotel is there in Kiboga? It's not just a restaurant, but it's a hotel. If we are the Nakawunde, eno hoteli ekola ki wano mwana mweba wante mwana bwoba omanyi nga watuyitanga bannakawunde b'ekiboga muli bawammese bawante omanyi ekigiyise ente ente munnange kyekisolo kyotwala ku ttale okulya omuddo okiwulira ate nekidda mu kwemolera kwa kitutteyo ku ttale bakisikana busisi bwe batyo kitwala so okwemola nga bawante nga bakututte kulya muddo ku ttale munansonyi oluusi nkozesa ku bugambo ng'obwo okuba munnange ndi muntu munnange ate omuntu yenna amala kwekona najjukira okola ki okubuuka so bannanga ewa Alex Muhangi bakuyita muzimu gwa Moze Radio bampitanga muzimu gwa Moze Radio ekintu ekyo kyasookanga ne kimpisa bubi kubanga nze nzikiriza nti siri mufu era naawe ndaba oligayi yafa 2018 nze muyiya ni 2026 njogera nammwe munnange ng'abantu nze ndowooza bambimbizaako jjovu kati ng'oli mubuuza Alex Muhangi lwaki tonnanze nga nze Sing Rhymes Slenderman ndya gwe sigwe gwe twagala muntu ali muki ekintu ekyo kyannuma n'olwaliro kigezaako okunsikwizinga out oluusi nentuuka ne ngamba oba ne music muleke. Why are you guys like the dead? Why do you like the dead people? Kati oli asobola okujja n'atula mu nze n'ayimba. Yes, he's my music mentor. Me, I'm still alive. I'm drinking water. I'm enjoying any benefits you can enjoy, you guys. So at least you say Murete Sing Rhymes in respect of Moze Radio. Rest in peace. At least go. It sound, you know, it sound wow. Yeah, and you're adorable. So kati bana etubasaba mutulaga omukwano munnange balanga ne baba Moze omukulu yennyinyi Alex Muhangi n'ava n'agamba bannange essaawa zino kyendeta temudduka abali ku stage eri okumpi awo ndeese omuzimu gwa Moze Radio abantu bonna teri n'omu yasirika yadde okwenyeenya ndasooka kuwulira ddoboozi mu kateni amaanyi g'omukwano gwo gamalemu banaye yeye ayinza okuba yeye crowd n'etandika bagenda okuvaayo okulaba ekifaananyi siyinza kugamba nti bampa sente mmeka Alex Muhangi ze yali asasudde kuba yayitanga mubabulooka awo nali ndi nange out of simanyi oba banjamu mmeka okutuuka ku stage okubanga najjako $3 million nze nagulwa mmeka okubanga ajja afuuwa abala bankwatako bawulire oba bane muntu nafuna ne selefi mbadde manyi muzimu bana am human being banange yeye muntu abuguma oyo n'alekawo etaano omulala n'alekawo ebiri omulala n'alekawo $1 nga ziringa $1 ezimu nga gwe mulundi gwange ogwasooka okwata ku $1 big up Alex Muhangi and comedy store big up yonna gwe nasooka okulaba ku kye bayita $1 ate nno nga nzikutte mu bungi during that time abantu balina omukwano naye ng'ate omukwano gwe bandaga gwakoma wali bwe naddamu opositinga akantu konna konna ku social media era nafuna nnyo tugiyite trauma brain torture psychologically abantu omukwano gwe bandaga ewa Alex Muhangi ate omukwano gwe bandaga ku social media gwali mulala you know de baganda mwana ebivumo byammwe olinga sigenda byogerako olinga guno olinga guli olinga kino olinga gano olinga enfufu olinga bingi bye mukozesa ebyo
mubanji be nafunanga batona bagamba big up munayi tobawuliriza era abo bagezaako okugezako okulabika nti nkyaliwo I can struggle. I understand. Yeah, I can struggle. Era kati nkola ennyimba ezange naye ne bwe nkola ezange zitya bagamba ezo ennyimba za Moze yeyaba CD nze sibbangako CD ya Moze Radio simanyi na kompyuta yabwe yali efaanana yadde even a smartphone. Guno mutwe gwange nakkiriza kyensuubira ne ngende wa maama we nampa omukisa omanyi wabeerawo omuntu lwagamba I accept nkikkiriza era ntegedde noddayo ku board nogamba kati kankole ebyange ne rights zazze kati nkola music gundi music mugenda muwulira ow'eddiini ow'oluzungu muba mwali mulowooza tekisoboka mwe kyemuyita ekizibu mu abalya mmere ewa Katonda is just a simple click, a simple blink and click nga yakuwa kyoyagala. Singiraini akaseera ako kewagende ewa Muhanji okejjusa? No, sikejjusa. Ensonga lwaki sikejjusa nafunawo ne ku sponsor. Nafunayo sponsor eyali tayinza kukkiriza kubanga abamu ku baali baŋŋamba mbu simanya omwana ayamba abantu. In fact sponsor samujja nawa Alex Mwangi. Sponsor namujja Ebonies bakolerangawo emizannyo gyabwe. La Bonita. Theater La Bonita. Waliwo omusajja yalinga akola comedy awo nga bamuyita Sebakijje. Erinnya eryo ly'effamilia. Sebakijje. Bannange Sebakijje yonna gy'oli. Big up my friend. Simanyi na contact zo. Kuba gwe musajja gwe mbadde njagala okuleeta ne bannamawulire abatali bawammesa kubanga bannamawulire mutukubye nnyo ebikonde okutuwanika n'otusuula naye Sebakijje nandisabye yonna wekanaakusanga oba omukulu alina bwajja okusuula Sebakijje bakuleete ku organization olabe abaana b'endabirira olabe n'abantu abamu abaakoowa okubabeeramu eyo Kampala nitukola n'obagamba mbu tulina zi organization kuba muba mumanyi mbu tulimba twagala kukola music. Sebakijje big up to you. Nafuna tanka ya lito bameka waliwo omuntu omwe yajjanga azze kumbe yaŋŋamba yandabira eri yandabira kuki La Bonita ya La Bonita era Sebakijje waŋŋamba okundeeta eyo Good Life Moze Radio yalinga ayagala nnyo bossa ate nno nawe bossa bw'obajja oli munayi jangu oyambe ku baana b'ekiboga Dr. Bossa kuba yaŋŋamba Moze kino kijja ku Sebakijje waŋŋamba Moses Radio yawandika ne anthem gundi gyeyina Ebonies mwali mukwatagana kati ebintu byonna bye mulowooza Moze yali akola Mukama yali yabitegekera muntu omulala nga mbikola nange simanyi ng'alinga yali ayina plan nange gye nali sikola ki mwe mulowooza lwaki tebalondamu abali eyo mu Ntinda mu Zaani nze n'enva eno gega amanyi ga Mukama era mmwe abazaala wa Mukama mbasekerera so Sebakijje you are welcome. Ebonies yonna yonna tubanyiza ekiboga mujje mulabe muganda wooli oba ali mu image yooli nga byakola bya ddala era kyeyali akola kyeyali ayinza okukola nange njabba kyalira bwe munandaga omukwano nange njabbalaga omukwano bwe munandaga obukyayi nga nange nsigalirayo gye ndi yamaani. Singiraini nga tuli ku nteekateeka ya wiiki ya Moses Radio okumujjukira biki byolowooza ebyo ebyandikoleddwa legenda ono oba legend ono nga Moze Radio okusigala nga ddala omukulu gwe gutambula? Okusookera ddala nandyagadde okubira omulanga bayimbi bannange abakyali abalamu kuba nange namala I did accept that amwesinga era nkyenyumirizaamu newankubadde tekisasula bulungi nnyo wano naye waliyo bayimbi bannaffe abeemanyi muli eyo sandyagadde bamenya nnyo naye kanokoleyo omu ku bakama bange kubeera gwontwala era nawe nkwebaza okumpa platform nenyimbirako ku UMF omukulu pulezidenti wange mukama wange Kenzo nandisabye bw'oba osiima nti Moze Radio yali mukwano gwo nga nange ndi mu kifaananyi kye tandikirawo sigamba nti oba nkulagira wabula olwandibadde ng'olwa munnange nga bwe mumanyi oba nga bwe mufiiringa in fact mufiiringa yenna siraba lwaki otuddeeyo nga waliwo okukaayana okugamba nti waliwo ebiganyi ku malaalo ge waliwo ebintu ebyetaagibwa okutereeza ate nga music we bamukuba kati recently this is Moze Radio's week bannange singa kibadde America mwe you guys tutunula ate Katonda yanyamba nasomako kakatono Michael Jackson olunaku lwe yafa lwokka lwamukolera sente zali takolangako mu bulamu. Do you know why?
Michael Jackson made a lot of billions. Bagamba ebyafa ebigamba yali alina Neroni naye bugenda okucha ku macha nga Neroni tewakyali akola ki amubanja ffe lwaki tudde wano bannayuganda ne twesudia ne tubimbiza ejjovu ku bantu abafudde mu tubaagala nga balina music olwaleero omukazi kyali mu nnyumba nga tasobola kuwulira oluyimba lwa Moses Radio. Baana bameka be mwagadde n'okutuma amanya ga Moses Radio? Baana bameka olina agamba nti yafunye olubuto olw'okuwulira akayimba ka gundi? You guys mulekerawo okubimba ejjovu. Kati nze sorry President Kenzo okuba message ebaddeyo siyomba wabula nyina endina ku mutima. Era nange ndaba akafaananyi kange gye kali gye ŋŋenda singa ebintu bino tebikyuka kufa abalamu. Abalina okukola corporate tuzikoleko. Abantu abalina okukakasa nti nno abaafa nga balina kye bakoze letase tugatteko. Mugende mu family mubanjeyo ebintu by'abaana. Abaana bakola ebintu bingi waliyo bawante. Emmese ziriyo ziri mu kulya bya bugagga by'abaana kubanga tetugoberedde bulungi. Tugoberere abaana abo ate ne bwe tuba tetugoberedde ebyabwe ebyayonooneka olwedde bayina ekiriwo nga music ali mu saturation. Mu making sure that mubanja company muzibanje mahoteli mugabanje tuteekawo embeera eyo kwegamba omuntu walye ku energy we. Abaana ne family bo baganyirwemu agent yabekakoze. Nammwe abaasigalawo nga Wizo Duo banaye okukaaba kyokka tekimala. Tuyiye engeri gye tuyinza okukakasa nti nno famire ya muganda waffe oyo aliwo ekwasaganyizibwa mu ngeri eri respect. Si kubeera nga batulaga ebyo ebifaananyi. Yes, siyinza kunenya Wizo bakutaddeko bannamawulire omanye bannamawulire muli balungi naye muli bazibu. Bamutaddeko kugamba ekirungi kyakoze tebakikwata bakwata kiki? Yasambye emmotoka ya gundi n'ajasa yatamidde n'atiisatiisa. Bane bannamawulire mutuyambe. Wakozeeyo charity tebakyogerako. Musiimeeko ebintu ebirungi. Lwagenze n'ayamba abantu n'abawaayo akasente oba n'agenda n'ayimbira sho n'agiyimba yonna yonna eya muganda Wizard Radio. N'agiyimba n'agimalako ebyo nga temubituwa. Lwaki mutulaga nga bwe yatamidde n'akuba mukazi we? So ebyokukola bingi naye ng'era bitambulira kuba presidents abaliwo abafuga music. First of all munoonye copyright muve mu muzannyo. Kuyo bina tebijja sobola kola. Bannamawulire zi press mubenga muzikwata muziyite mwe bakama baffe kuba ffe tetutuukayo. Muyite zi press mulugiye abayimbi. Abayimbi mutuse n'okulowooza nti ffe tugulawo ebibala by'abamalaya. Why? Mututeekeko ku bufaananyi tuli batica tuli bakulembeze ffe tutereeze eggwanga watali bakulembeze. You know? So message Kenzo yeyo ffe abakyali abalamu naffe tuleme kubeera nga ate tuvumaganya music waawo abaafa. Ate n'abo abaafa baba nga balina omuntu gwafaanana leka mufumita biso mwaniriza omulago omukwano omunenye mutumenye tuba nomutambudde bubi. Terezaamu wano tusobola otambula. Bwe tunaba tukoze ekirungi bwe tutyo nze mbakakasa Moses Radio mumuyina mu kifaananyi kya Single Rhymes Slenderman ate nga I'm looted from Kiboga. Very true. Yeah man. Single Rhymes singa tumaliriza nsaba opere omuntu platforms ayagala okumanya endongo yo platforms kwazisanga. In fact ne namba y'essimu for those people asobola okwagala okudiringa nawe direct basilowooza nti olinawo manager yegwe manager awo ayagala okusinkana okwokufuna n'enamba agifuna. Well and often nzijukiza ne kapoint ntumira kuba manager abazze ku energy w'abaana abalinga ffe ne mubeera ku energy waffe nga moota ffe nga tuli eno tulina ebizibu looni zitutwalaganya ate nga mwe eyo mukyusa zirexas ekyo ekintu kibi byebire twabagamba temulisobola kumalawo ono energy Katonda ya mugaba. Wali olowoozezza ku lunaku ono eyantonda lwanantwala kati ka energy kange koote ng'olimu ku magezi amatonotono gwe wante bamaneja muyina emize egyo n'ojja n'okwata show nze nondeetera emitwalo 2 ngenda okumaliza okuyimba stage n'enjogera neyategese show nga ŋŋamba nti mwana otukoledde bulungi okiyinza okikakaza nti tufunye miliyoni nga 25 nze wampadde mmeka yensonga lwaki ongambye sirina manager mwaye bamaneja gye bali eyo bayitirivu naye naffe bwe tubalaba tuyiteringa bawammese n'oteeka omukira mu bisambi n'oweta oye manager genda kolere bannange bwe tunaava omujja kakasa nti temukola bameka abali bamanaginga nga Moses Radio mukulu wange muliwa akaliro kali kati eyo
Mudangayo mulyenga kuzidola mujja kawulira ayagala endongo ya Sing Rhymes. Agale endongo ya Sing Rhymes eba manager ambaniriza abalungi ababi musigaleyo mbadde ekyo nkyerabidde. I'm sorry guys. So bwoyagala ennyimba za Sing Rhymes ogenda kukozesa ekigambo kimu ku social media zonna. TikTok Sing Rhymes, YouTube Sing Rhymes, RYMZ eri R tutandika ne Sing SING space RYZ kyekyo RYMZ Sing Rhymes. Ayagala akanamba kange ak'essimu nga tokubyeko kiro misana tukola misana then nobanga osobola okumprotectinga bamunanga abatuwalana bangi muli bangi naye nambagamba temujja kusobola kunsiimulawo nga yantekawo tannayagala mugezezaako mukimanyi. So akanamba k'essimu nga tonkubira kujja kunfumita biso nakuntega butwambi okunyomanyi ebya samodi okubeera straight out yalinga straight nange ndi straight. Bw'oba oyagala akasimu ogenda kuyita kwa Airtel keka WhatsApp ogenda kuyita ku 0755 24 33 then you will be talking to Sing Rhymes. Okay. Then abali ku MTN my personal number eri ya MTN I mean ebade Airtel then MTN eri 0778880 then you will be talking with the Sing Rhymes. Okay. Mwabasinga gwe muyita omuzimu gwani gwa Moses. We did it. Okay. Yeah. Sinza kubanga tusukka wano omwami ono mbozi mugiwulidde naddala mu weekend ey'okujjukira Moses Radio. Ndi Ade Wilberforce Kinyo Muyanja musigale nga mugoberera Focus TV ku TikTok ku YouTube. Omukulu ono nja kuba naye nabagambye tugenda kufunanga parts nga ye activist oba alwanira eddembe ly'abaana abato ayina ekitongole era tujja kulambulako awaka gy'akolera emirimu gye naawe wenna ayina kyosobola okuddukira omuntu ng'ono akyaniriza tubere nga tukulaakulanya eggwanga lyaffe natutambulira wamu n'abantu bwe bati kuba bagezezzaako okulaba nga babaako emyoyo emito gye bazimba gye bagattako ettofaali. So tukomere olunaku olwaleero tusinkane mu vidiyo ezijja mu maaso awo. For now, kusubscribinga ku Focus TV bingi